نعم بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم يا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته سبحانه وتعالى إن ما يكتوس tumusaba sokusasira kwe nemirembe rumbaka muhammad sallallahu alaihi wasallam neri aba abantu kulembera mukubo eri okubanga basa amateka ga Allah subhanahu wa ta'ala munkola sallallahu shitibwa atuwo kubira obufu bwabwe nokubanga ate tusa munkola amateka yatulage yatulalika ko Allahumma amin ah okujukiza katono sheikh yeah. uh, twasemba yonga tuli kunsonga tano ztukakasa nti zezikulembezebwa singa omuntu abavudde mubulamu bwensi era nga bwetuli wano ensonga esatu twazimaliriza eweeki eyawodde gezak naitemmayhze entekateeka yomufu ugimaliriza ntugenda kunsonga eyitibwa alhuuk amutaaliat bitarika o hukuk liniya ebintu ebikwatagana ku maali omufu yabalese byo ngabyo ebivunanwa ebibye nebitali bibye okubyawula netukimaliriza netugendaku kyituyita aduyuunu wakasamnaha ira kismain wahiya runmursala amabanji agabeera fi thimmat elmayit ebintu ebibanjiba omufu ngaye era twabitemamu emiteeka ebiri netugamba omuteeka ogusooka ge mabanja ga allah subhanahu wataala ate era netumaliriza nitugamba mumabanja ga ga allah subhanahu wataala mulimu amabanja agaabantu bannaffe era kakasa twabitemyetemye nga ktwasember okutunula uh, muundioguweddtnulakktuyita ukuullahi uh, ebifunaanwa okay. bya allah subhanahu wataala bye twatunuddeko nga twamaliriza ne kafaraati emitango olunaku olwalero inshaallah tujja kukonako kubintu bbiri okusinzirak kade atwaliriza tujja kutunulira kukisembayo ekiyitibwa al wasaya ebisubizo omuntu munaffe byayinza okuba nga alese ngaasubiza oba oliawo byeyasubiza tn ate inshaallah ekisemberayo dala wanubadde ngaffe kyitusosa abasinga obungi kyetuyita ar rad fimabgneakkemisomo ginogona tsoma ensonga esembaykmanya tekdwa okgoberra ngerikitekdaoktmatma emaali butya era migabo k gitekdakbn besingwako oksbola ktemtm emali yomfunaegabanyizibwa eri banyiniyokubana bajifuna

nti urifat biiddat tarifat kirina makulu agenjawulo okusinzira kundaba ebmnyn aarafaha ya ksadamam abu anifa bamban aml mudaf lmbada maut bar tabaru kwekubangaokuwa omuntu obuyinza ku kintu oba obwananyini kukintu

sinsonga kyogenda okumuwa kiri mubintu byenyini byetumanyi nti muwadde chikopo omuwade jiiko oba muadde motoka obaomuwade gaali mumberfanawu au manafiin obanga omuwadde migaso akinunwna yes. buitawasaybgb ate netuvaawo kusaidia imaamu abu hanifa netugenda kusaidia imam maliki rahmakmllah jamia agamba nti yakul m arafaha beannaha aqdun yujibu haqan fi huluthi aqidihi faat agambye nti yendagaano eyo ebeerawo wakati webyo obwananyini obuva mumukono ogumu okudda mu mukono omulala naye nga bukakasa nti omuntu oyo gubalamidde ayina okufuna mu ekyokusatu muekyo

okusinzira ku imamu maliki ye nga bwakolaki bwakinyonyola naamu ate kusaidi endala yeya imamu shafii rahimakumllah jamia agamba nti arafaha beanaha tabaruun behaqin mudaaf yakinyonyola nagamba nti kwekubera ngu omuntu asadaka ekintu kyabera alina nga byalina bimumala nabange asobola okubanga ebiecesive asobola kukwata

ekimukkiriisa okubanga asobola okwetaaya ku kyobugagga oba ku kintu kyonna ekirina omugaso ekibadde kyananyiniwo yaba afudde agei nti walwasiyat bilmaal era nokulamirwa ngaddala badde amulamidde ngamulamiddea k byobugagga bye koeragambe ekirmu emirundi ebiri kwekufuna olukusa olukukiriza okwetaaya kkyo

oba tulowooza bulowooza netugamba nti biteredwawo ba bamanyi tujaktnulirakdalamamasruiyat e, haihi wasiya e, mm -hmm. nsibuko yebisuubizo bino okulamibwa abantu kubanga basobole okubirama mubirambo byabwe tubija minakitab min aquran karimi mebiri wasunna nemukola mbaka muhammad waamaaama wa ndivyo tunagenda era mu basahaba ridwanullahi taala alaihim wa ulamau ghairihim naba manya balala badda uvanyuma lwabwe bakikanya kecho era twali ya chikuba kugamba anti nedda sichitofu bonna abamanyi bakikiriza amma min alkitab tugenda mu qur'an uh, taala allah subhanahu wa taala atugamba a'udhu billahi minash shaitani rrajim bismillahir rahim yem ya aya ya kumi, kumi nemu atira allah subhanahu wataala nayungira na natugamba mu ayira yemu mbadi waiyati yuina iha a dain وهكذا نجى الله سبحانه وتعالى مؤاية من من أبري آه سورة النساء آية كم من أجنب الله سبحانه وتعالى كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا الوصية أي سورة البقرة لم يكن سورة إيه سورة البقرة alwasiyatu Hala... Al lil walidaini wal aqrabiina bilmacrufi haqan la elmuttaqin allah subhanahu wataala mu aye zonna esembe ebadde musurat abaqara zonna ezikulembede ezibadde ziba mu surati nisa naye ngaatutegeeza nti ayogera kukirama wali ukusooka ayogera kubusika bwomusajja engeri gyebubeera

enoaya asangurwawo mm. hukma n bakiya tilawa mukusandikwa kwa ebyafayo byayo bakireta mukitabo ekiyitibwa risalatu alwasiyatu walwalau fimata fi lmirath ekyo kyaretebwa omuk manyi aitibwa sheekh abduullahi bun bahau din muhammad bunabdulahi anti ayi eyo allah subhanahu wataala yajkuntandikwa ekuntandikwa okusokera dala abantu balinga omuntu bwafa ngaemariya yonna bagiwa abaanabye balenzi kakati allah subhanawaa kubanga amateka gano agali gakola mujahiriya fee sadir alislami gali agamu gakyariwo ngaera abantu bakyagagoberera nwankubaddenga

ننسونغه بالرغم من زيكو أي سماء فإنه يدخل في الجاهلية تجد غنم ثبت في حديث أم أبي أم أم أمامة الباهلي رضي الله تعالى عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول في خطبته عام حجة الوداع قال إن الله قد كل حق حقه فلا وصية للواعث الله أكبر حديثين kakati ampuririza omulungi olukitegeeza tudali netwebuuza omuntu bwekibanga eri aayasimulwawoa ub eri ya eakadbkadebabiri ate nretam nbeanda bgad kati ate abi umama abahiri waba turetera hadi netugamba ti mpaka muhammad salallahu alii wasalama

na mulamira nti kati takali ejindi nji wadde gundi atenga gundi go woreda ino mugabo menenga bande we bayine emigabo mu yeah. mali echo busidam te buchikiriza kiri haram yeah. wa Wath, e, thabata ibn abbas radiyallahu ta'ala anhumma ero bujuli zibujja okuva ku ibn abbas allah sime ku bombi qala gaman tikana almalu lilwali lilwaladi okuvedane de mali yalinga ya mwana mulenzi eh yeah. <laughs> e? kana almalu lilwaladi wa kanat alwasiyatu lilwalidaini ate okulamirwa kwalinga kwabakadde kubanga omuntu bwe yafanga emali yalinga yabaana bazadde abalenzi naye abazadde bajjangamu butaleke bwabali basbofn nolwekyo fanasaha llahu min halika ma ahabba allah subhanahu wataala nasimulao byeyagalamu ebyo fajaala lihakari mithla har el unthayaini naddira omulenzi namuwa principal kba nti omulenzi aubisa omuwala

yniwabawo namuwa ekiekoaa wajaala lilmarati thumuna warubua nawa omukyaamukyala wange mukyalawo nabera nga allah subhanahu wataala yamuwa emigabo omuri ogwekimu ekyomunana oba ekimu ekyokuna okusinziira kumbeera bwebetambudde oba bwesangiddwa walizawuji ashatra wrbua omukyala atakirizibwa kulamirwa b

واستحقاق بها حديث كثيرة منها حد ايه ابو جل زبونجي حديث ابو يومك محمد صلى الله عليه وسلم قلت له اكو غبا كبيو بغغا تشكريزوا مو بسلام ايرام يمول حديث انه ما نجي تجي نقول باذن الله كما انت رواه ابن يراه سعد بن ابي وقاص رضي الله تعالى عنه يا غانتي سعد بن ابي وقاص اتجيزه رضي الله تعالى عنه قال يا جامبا انت

yagamba nti obulwadde uh, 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 bwe yalimu ati yamala nabuwona nnaala maut nayen yalatuse kunjegoyego nabagamba ya, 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 ya ku taulk wangu aamba wa allah subhanahu wataala ma tara min alwaja nti mbutufu obului mbutuf nga mpeddeyo yes waana dhu malin naye atendi musajja mugagga wala yarithuni illa, bna, illa, illa, bintun. illa bintu le waida terisinayo musika mulala yenna okureka kawalakange akamukokukabkati kenina afaatasadaku mali bi ituluthai maali nsaddake ya rasul allah ebibiri byokusatubye maali yange mbisaddake ala la nabbinambwanda

hatta alukmata kyabaganda neekitole tajaluha fiifi imraatika kyoteka mukamwa kamukyalawo amakulu kyoliisa emere gotola mumakago ngigula abantu obale babere bulungi ameuwanalmekuyagga allah subhanahu wataala akuwamu empeera